ako kye bannyonnyolako. Mubeere balamuzi ba buvunaanyizibwa nnyo era kkooti yammwe ebeere ya kitiibwa nnyo. Bw'oba osazeewo okuwa oludda oluwaabya okutu okwa ddyo, beera wa mazima nnyo, n'oludda oluwawaabirwa oluwa okutu okwa kkono lusobole okwennyonnyolako, kubanga ensi we yatuuka kaziba ensi ezaakula, kaziba ensi ezitalina dimokulaasi. Ne bwe kibanga omuntu omu ssekinnoomu ava asinga state, kaŋŋambe wassa omuntu, kaŋŋambe wakoze obutujju, kaŋŋambe obadde osekeeterera gavumenti. W'owulirira bino, David Lewis Lubongoya asekera mu kikonde. Asekeredde abo ababadde batandise omuggulako olutalo nga bagezaako okumulumba, baagala okumunafuya, okumwawula ku His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. David Lewis Lubongoya yeebuuza nti bw'abanga yakola ekisoboka eky'amaanyi okusuula National Unity Platform, ate lwaki abamu bamwekokkola nti yabalemesezza okulyamu mu kibiina ekyo, kubanga bangi bajja nga missoni zaabwe za kulyamu buli nga bwe bazze bakola mu bibiina eby'enjawulo ebyobufuzi ebiriwo, nti bo missoni yaabwe ebyobufuzi byabwe bye bazannya biba byakulyamu buli. David Lewis Lubongoya ataddewo olukongo lw'amaanyi nnyo, takkiriza bano abazannya ebyobufuzi by'okulyamu, era abangi bamwekokkola, ate abangi batandise okugamba nti ate yagenda okusuula Kyagulanyi. Kitegeeza nti bw'anaalemesa abaagala okukiryamu ekibiina, Kyagulanyi lwagenda okugwa. Abed Bwanika ne ttiimu ye batandise okutambuza ebiboozi nga bavumaganya David Lewis Lubongoya, Secretary General w'ekibiina, naye yagamba nti ebyo tebimulya. Missoni ye yakulaba ng'ekibiina kyakulembera kigenda mu maaso. Conclusion oba ku nsala y'omusango guno, wallahi yamu nga gwegenda okugusalira olwedde yaluzira. CBS FM ogwakawala muguwulidde, ogwakalenzi muguwulira ddi. Oludda oluwabi muluwadde obudde, omuwabi yennyini azze n'ayogera, balooya b'omuwabi bazze ne boogera, abawagizi b'omuwabi bazze ne boogera, omwogezi w'omuwabi azze n'ayogera. Kaakati ddwe oludda oluvunaanibwa luweebwa ddi omukisa okujja okwennyonnyolako. Nandirowoozezza nti kyalibadde kya buvunaanyizibwa nnyo. Bano nga bwe baleese omusango mu kkooti yammwe ne mumala okubawuliriza bonna ne baggwayo, n'oludda oluwawaabirwa mwaluliiseeko mu kkooti yammwe ey'ekitiibwa ennyo lwennyonnyoleko, then abalamuzi ab'oku ntikko nga be bawuliriza basalewo oba gubakka mu vvi oba tegubakka mu vvi. Njagala kkooti yammwe eyo ebeere ya buvunaanyizibwa nnyo. Sirabangako kkooti kazibe zino eza Museveni ez'amancoolo ewaludda luwaabi buyinza na mukisa lwokka okujja okwennyonnyolako ng'oludda oluwawaabirwa teruweereddwa mukisa, nga n'omuwawaabirwa mwamuvuga dda ne mumutwala ku limandi eruzira. Eno omusango guli mu kukwajja. Balooya b'omuwaabi beesimbye bwantogo mu kkooti, omuwaabi yennyini yeesimbye bwantogo mu kkooti, abawagizi b'omuwaabi beesimbye bwantogo mu kkooti, omwogezi w'omuwaabi yeesimbye bwantogo mu kkooti, naye ng'aba sayidi y'oludda oluwawaabirwa abazze ku lw'omuntu waabwe gwe baatwala ku alimanda eruzira, bo babasibidde ebweru bwa kkooti era tebabaganya yadde okuyingira munda mu kkooti okubaako kye bannyonnyolako. Mubeere balamuzi ba buvunaanyizibwa nnyo era kkooti yammwe ebeere ya kitiibwa nnyo. Bw'oba osazeewo okuwa oludda oluwaabya okutu okwa ddyo, beera wa mazima nnyo, n'oludda oluwawaabirwa oluwa okutu okwa kkono lusobole okwennyonnyolako, kubanga ensi we yatuuka kaziba ensi ezaakula, kaziba ensi ezitalina dimokulaasi. Ne bwe kibanga omuntu omu ssekinnoomu ava asinga state, kaŋŋambe wassa omuntu, kaŋŋambe wakoze obutujju, kaŋŋambe obadde osekeeterera gavumenti, ludda lwawo oba kkooti yawa kwe bakutwala nga tebakuwadde mukisa kufuna looya naawe kennyini kwennyonnyolako. Naye CBS FM etuuse ku conclusion oba ku nsala y'omusango guno, wallahi yamu nga gwegenda okugusalira olwedde yaluzira, temuwadde mukisa yadde kujja kwennyonnyolako. Bwe kibanga CBS FM ekyali wansi wa Bwakabaka, ng'Obwakabaka bwa Buganda olunaku olwaleero si buwambe buli mu mikono mituufu, Kabaka talina baana, talina byana. Alex Waiswa Mufumbiro oba Joero Ssennyonyi
akeerako ddi ku CBS okujja okunnyonnyola ku lw'oludda oluwawaabirwa. Ajja ddi ku CBS okunnyonnyola ku lw'oludda oluwawaabirwa. Kano nno kabonero ak'essimbalaala nti bano abasajja baali baaluka ekintu kyabwe nga kiri Mmengo, naye ng'ate kyekiremesezza bannayuganda mu buwambi. Baatuweereza abasajja abambadde busuti nga bambadde nnyo era bananye nnyo nga bw'obatunuulira oga waawu bali smart. Ne tubabeeramu n'essuubi nti enkya Museveni agenda, naye ate mwana wattu nga be bayambyeko okumukuumira mu ntebe. Era bwe twabasanga mu karakita ezifaanagana eza mwami Yoweri Kaguta Museveni ne tubajjawo, bali banyiiga nnyo kyokka nga nabo baali babrandingiddwa nga abaalina okugjawo Museveni. Kale katugambe nti Mpuuga omuntu ssekinnoomu ye yasobezza ye yavudde ku mugende yafuuse kaasa. Lwaki mmwe temubeera babuvunaanyizibwa ne mugamba nti tusonga embeera omulamwa gwaffe gwakuggyako Museveni? Naye we baakutte ku omu kyabadde ng'okuteeka akantu mu liiso ne lijja amaziga n'ennyindo ne zitandika okufeesezaako, ekitegeeza nti bulijjo waliwo enkolagana ey'amaanyi ey'okukuumira bannayuganda mu busibe. Kubanga omu gwe twazudde ng'akuumira bannayuganda mu busibe, oluvannyuma lw'okumuwoggolako nti kale bba waavuddeyo akabinja akalala akagambye nti no matter what ffe tugenda kuyimirira n'Empuuga. Kitegeeza nti Mmengo be yatuweereza ate mwana wattu be basaanyaawo ensi yaffe Uganda, era be basaanyaawo n'eggwanga lyaffe Buganda. Olunaku olw'eggulo nga sinnagenda ku lunaku lw'eggulo kansooke mbanyumizeemu, mwaka gwali gwa 1998 twali ku ssukuulu eyo e Butambala Mabanda. Madamu kyava atugamba buli omu awanika omukono atubuulire kyasinga okutya. Bannange bonna bayizi bannange, nti omusezi, nti abalogo, nti akisidenti, nti omusota, nti engo, nti empologoma. Madamu kyava ngamba waayi Abdulu kikomeko yeekolera gwosinga kutya ki? Nemugamba madamu nze nsinga kutya butaswala. Nangamba kiddemu kikyosinga okutya? Nemugamba nze ntya nnyo obutaswala, kubanga obutaswala gwe muti okutudde buli kikolobero kyonna ekiyinza okukussa wansi. Naye buli lw'embeera n'okuswala kunneewaza okukola ebitajjansa mu nkola y'abanandaba batya. Nalabye omukulu Abed Bwanika, oba nawulidde omukulu Abed Bwanika olunaku olw'eggulo ku leediyo yaabwe etakyali yaffe Abaganda, wabula ku leediyo yaabwe, leediyo Chabbass, era njagala muggyeko akagamba nti leediyo Buganda etumibwe leediyo ab'ebitiibwa, leediyo Mayiga, leediyo Mpuuga, leediyo Kasani, leediyo Seggona, leediyo Abed Bwanika. Eyo tekyali leediyo Buganda ng'eyina abaana n'ebyana mu Buganda. Olunaku olw'eggulo Abed Bwanika bwe yabadde ku leediyo Chabbass yagambye ti ekigo bya Mpuuga mu Nuupu kugaana tteeka lya bisiyaga oba kugaana koperatinga n'abasiyazi. Ne ntunuulira akasajja akakulu nga keetaaga kukuba enema, kubanga kalabika koogeza biwuka, nga bw'ona kakuba enema ne kawaluka kagenda kufuluma ebyo ebiwuka ebikaleetedde obusiru munda mukko. Abed Bwanika, singa osula ew'omusezi lw'okitegedde tokeera ku makya kudduka kuvaawo. Omusezi ye n'akuyamba n'akwegobera n'akugamba vva wano ffe tuli abantu tugenda kukulya, n'otuuka n'okuddukira ku kitaawuluzi wuunangobaganya mu maka, kyokka nga nze nasomba omusenyu, nze nasomba amazzi agazimba amaka gano, naye mazima ddala wuuno angobaganya mu maka, naye ng'ekingobesa mu maka lwakuba nti nnyini maka musezi. That is idiocy. That is idiocy of highest order. Leka kubeera musiru, lowooza ku baana bo abatuula ku TV ne bakulaba. Lowooza ku baana bo abakuwuliriza ng'obagambye nti ngenze ku leediyo Chabbass. Kubanga kati kyenkakasa abaana bo bakuze, bali myaka gyaffe sino okubanga batusingako.
naye nga bakuwulira ngoga nti ekigobya Mpuuga mu Nuupu naffe ekitugobya mu Nuupu lwansonga nti twagaana okukolagana n'abasiyazi naye ng'okimanyi nti mu culture ya Buganda temuliimu kintu kye bayita bisiyaga mu buwangwa bwaffe kakati gwe bw'obeera ewantu we babirya lwe weekengedde nti babirya ng'omusajja Omuganda omutuufu awo tolwana na kutereezaawo ovangawo buvi n'otambula n'ogenda ke kali keggambye nti singa osula ew'omusezi lw'okitegedde nti amaka gano mwendi bali abantu okeera kutambula nga tebamaze na kukugoba naye abali abantu bo bennyini bakwegobedde ate odduka ku kitawuluzi nti babano bangoba naye omanye ensonga lwaki bangoba lwansonga nti bo basezi owaye ani yakukwata kabina tewabanga waliwo omusajja yakusiiyaawe oba baakulya ku bisiyaga nga byakuwoomera kakati nga wafuna ku testi y'ebisiyaga tokyayagala vae babirya kubanga ekibiina ky'abasiyazi nga ggwe omusajja Omuganda obeera okyagaza ki obeera oseesiba mu kyaki twaligambye nti bulijjo okwatibwa akafansonyi okukiviira oba okukirekulira banandaba batya abantu kubanga bo tebamanyi bya munda n'ekyo kikuyambye kikwegobedde olina n'ekyokunnyonnyola abantu nti munnange bangobye ate era sitira ogamba nti tewali ayina buyinza kutugoba wano tewali ayina buyinza kutugoba mu maka ga musezi naye nga lw'otegedde nti basezi toyina na kusula mulundi gwakubi olina kudduka misinde neera nzikiriza nkuddemu ekivumo kiikino nti wakwenya n'ekyakugoba mu Democratic Party byali bisiyaga anti ogambye nekibabonyaabonya bawagira ebisiyaga n'ekyakugobya mu Democratic Party byali bisiyaga naye waliyo ebisiyaga kyekyakujja mu Democratic Party ne banno kyekyasaanyaawo DP byali bisiyaga nga DP okusaanawo okufuuka amatongo byali bisiyaga neera nzikiriza nziremu nkuvuma ekivumo kiikino teoli mpuuta nnyo etanaaba ng'ate esula mu mazzi wayogedde ku Gorbachev nti Lewis Lubongoya David Lewis Lubongoya Gorbachev mu National Unity Platform bwe njogera ku Gorbachev ye musajja yakulemberako ku ggwanga lya Russia naye nga mu America kati bw'oyogera ku Gorbachev ate ndaba kabinja kammwe so si Lubongoya kubanga Lubongoya teyajjanga mwana muto ku opposition yajjanga omusajja omukulu atuuse okwetegeerera n'agamba nti ndokose naye baseggona bampuuga baggwe mwawagikibwa emmengo nga mukyali baana bato naye ate bwe tupima ennyo ekitiibwa kya mmengo ku mulembe gwammwe nga n'ow'ekitiibwa mayiga mwe mutwalidde Buganda yalina ekitiibwa kingi nnyo Buganda yalina amaanyi mangi nnyo Buganda yalina ensa nnyingi nnyo ku mulembe gwa mulwanya Mulise Mwogerere okusingako ku mirembe gino egy'ab'ebitiibwa abaliwo bwe weetegereza ab'ebitiibwa ba Joyce Mpanga bamulwanya Mulise Mwogerere ku mulembe gwabwe ogw'ab'ebitiibwa Buganda yali ezitowa naye ate ku mulembe gwammwe oba ku mulembe gw'ow'ekitiibwa Katikkiro Mayiga ku mulembe gw'ab'ebitiibwa bano abaliwo baseggona baani Buganda eri mu kukkirira wansi mu nnyanga njagala onoonyereze ensalo za Buganda zifunze ddi nga ku mulembe guno Buganda be bantu baayo Buganda z'ensalo zaayo abaana ba Buganda basinze basibira ku mulembe ki basinze battira ku mulembe ki ettaka ly'Abaganda lisinze kutwalibwa ku mulembe ki era abalitwala be baani then ogenda kumanya Gorbachev omutuufu kubanga Gorbachev baamuzaalira mu Russia ng'era ne bano bwe babazaalidde mu Buganda naye Gorbachev ekiseera kyatuuka ng'akolera ku interest za America kubanga mu America mu mazima amatuufu ameekusifu era mu budde obwo
Soviet Union nga mu budde buno eyitibwa Russia yava ku bwa superpower America n'etwala n'akakakodyo naye naffe bwe twetegereza tulabanga Buganda eyongera okusereba eyongera okusangulwa ku maapu ya Uganda bagala na gituuma Central Uganda tulabanga Abaganda bafuusa abaddu mu Buganda tulabanga ababosi kati mu Buganda olunaku olwaleero balala nnyo nga n'ettaka lya Ssaabataka Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi Lukomwa Cuucu Nantawetwa Lukomwa Nantawetwa n'ettaka lye lyennyini ng'omuntu litandise okutuukibwako ani Gorbachev kuba omugaso gwa Gorbachev kusaanyaawo kuggwe ne Lubongoya ani Gorbachev oba Kabinja kammwe ne Lubongoya ani Gorbachev kubanga Lubongoya ffenna tumanyi gye yava ebimugezaako tujjukiza yave ffenna tumanyi Lubongoya gye yava sikikwetaagisa kunzijukiza nga Lubongoya bwe yabeerako mu NRM nga Lubongoya bwe yasomera mu Harvard nga Lubongoya bwe yakwatirako Museveni ensawo byonna yabikola naye teweerabira nti ne Katumba Wamala yaliko mu magye g'Obote Kasire Eggwanga yaliko mu magye ga Amin naye ate be baleeta Museveni kikyentegeeza nti enkyukakyuka bwejja ebanga ddiini ya bulokole Bayibuli egamba nti mujje mwenna abakooye kati ne mu NRM waliyo abakooye nga mu UPC bwe waliyo abakooye nga ku Gwamini bwe waliyo abakooye kino njagala kikubulya buli gavumenti esuuliddwa esuulibwa ku buyambi bw'abagibaddemu ndakuba baba bagimanyi nnyo njagala okukiddamu kyebajjukisa we are so proud of Lubongoya okubanga yava mu NRM oba okubanga yakwatirako ku Museveni ensawo kitegeeza nti amanyi nnyo Museveni n'okusinga omuntu omulala yenna n'enkola ze era kyovula mumupinga mumukuba mwagala avewo lwansonga nti ye abamanyi nti mukolera Museveni kubanga balabamu Museveni zimu kuba eriiso lya Lubongoya lisobola okulaba Museveni zimu lisobola okulaba akabonero ka Museveni mu lutemya lwa liiso kyekimuwalanya kyekimuyisa Gorbachev naye nga ate Gorbachev nze ndaba baawo Mmengo n'ab'ebitiibwa bano be bakutte mu bubbi gw'omanyi ebbanga enkyukakyuka gyekeereye lwakubeera n'essuubi mu bantu abo omuntu nga yasiibye enjala temuluma kubanga aba yatodde nniya nti nsiibye naye beera nga tewasiibye owulire enjala weeruma kubanga mu mutima gwo temuliimu kintu nti nasiibye kati nammwe twabalinamu essuubi n'engalo nga tunaabye engalo ne zituuka okugwamu enfuufu engalo ne zituuka okugwamu ebicaafu engalo ne zituuka okwesokola mu nnyindo ne tuddayo ne tunaaba bupya naye ng'emmere tekola ki tetuuka naye nga mutuvugira wakati w'essuubi era ng'ekintu kino kibadde kiggwa 2026 mwenna mukwate ekkubo omulundi ogu muddeyo ewammwe ku butaka mu NRM babawe n'obwa minisita ng'Abahima dynasty emaze okubukala Lubongoya oyo musajja nnyo okufuga abantu abatafugibwa nga mmwe okufuga oba okukulembera abantu abaali bazze ku mission nga mmwe okukulembera ekibiina kyetwalirowoozezza nti kyanseenene naye ng'ate mulimu enzige ezifaanana enseenene naye n'asobola ozisipootinga n'agamba waliwo aba NRM abagenda okugamba ng'era enkola yaabwe bulijjo Nuupu okugoba Mpuuga yagudde wano nno mulambeewo muntemerewo kano mukantemeremu Nuupu okugoba Mpuuga yagudde era nga bavuma His Excellency Bobi Wine bw'atamanyi kubala bya bufuzi naye nga be bantu be bamu abadde bagamba tewaliyo opposition eyanguyidde Museveni ng'eno era tewaliyo parliament eyanguyidde Museveni ng'eno
ani abadde akulira oludda oluwabula government mu parliament oba ani abadde leader of opposition mu parliament era ababaka ba opposition babadde bakulemberwani bw'oba ngambye tewali opposition eyanguyidde Museveni ng'eno tewaliyo parliament ya ludda luvuganya eyanguyidde Museveni ng'eno atonka kasooti obulungi bwa Mpuuga oba osanga bw'oyogera ebigambo ebyo natandika nange obifumiitirizaako nintandika okunoonyereza nange n'enzuula ekizibu era ekizibu n'enkifulumya ate ovaayo otya okunkakasa obulungi bwa Mpuuga nga tewali opposition eyanguyidde Museveni ng'eno nga tewali parliament eyanguyidde Museveni ng'eno ng'ate ono yabadde afuga oludda oluvuganya mu parliament oba nga yabadde afuga ababaka b'oludda oluvuganya bwe kiba nga ababaka b'oludda oluvuganya bapafomiise bubi basaze eddiiro bagenze wa Museveni then who is responsible ono kamutwale nga Katikkiro wa Nuupu mu parliament nga Ssaabasajja Kabaka bwagamba nti Oweekitiibwa Katikkiro genda onkuumireko ku Baganda so ono gwe njogerako njogera Katikkiro omutuufu bw'alina okukola genda onkuumireko ku Baganda ne Kyagulanyi yagamba nkuwadde obwa Katikkiro genda onkuumireko ku babaka abo ababaka batwaha Kagabo baani obalaba bazunga bagenda wa Museveni ne mutuuka n'ogga tewaliyo opposition eyanguyidde Museveni ng'eno tewaliyo parliament eyanguyidde Museveni ng'eno then ate nkutte kuliida waabwe ate oŋŋamba nti nkoze bubi oli mugwi wa ddalu oli musirusiru totegeera bulungi nammwe mbavuddeko ako mbadde mbisaawo kayise Lubongoya mubi Lubongoya yayagala okusaanyawo National Unity Platform Bobi Wine awuliriza nnyo Lubongoya ne mu DP Lubongoya yaliyo ye mwasuula era ekyasuula DP yali Lubongoya olina ekintu ky'oli mu kuzimba nituzimbye ekintu kyaffe oli n'aveeri najja oleeta obusosoze DP yammwe yalimu Abaganda bokka ku Nneeke ne Seeke yakomekkerera etya bwe gye mwazimba ku musingi gwa Buganda yakomekkerera etya totuzaayo nkiddamu totuzaayo mu bweboolereze mu kuboolana nti ono twayonka kulimu kyokka era taata ya muzaalo oli just tugatta maama oyo taba muganda wange fuulu aba muganda wange haafu ono tugatta taata ne maama si ya muzaala taba muganda wange fuulu aba muganda wange haafu ffe nnyaffe atugatta ffenna ye Uganda kyokka ate ne tujja tubaamu n'ekintu ekisinga okutugatta kwe kunyigirizibwa mwalwana nnyo Lubongoya yagobe mu Nuupu kubanga emission yammwe yali esooka mwalwana nnyo Lubongoya yagobe mu Nuupu era ne propaganda oyo yaliko wa Museveni oyo yaliko wa tewali atawagiranga ku Museveni munna Uganda atawagiranga ku Museveni zeze mpulunguse mu binyeebwa buli munna Uganda yali awagidde ku Museveni Mukama yamuwundira akalimi mwana mulenzi oyo alina ekigambo Mukama yamuwundira akalimi makubuula bajja okubannyonnyola byonna byabannyonnyodde mugamba nti wow tugende n'ono olaba ne Ssaabasajja Kabaka yakkiriza okukola ne Museveni ng'alowooza nti Museveni ye mutuufu ekituufu Museveni omutuufu twamumanya afuta tewali atawagiranga ku Museveni kababe mmwe so buli munna Uganda yawagira ku Museveni bwe kibanga buli yawagira ku Museveni talina kwetaba mu nkyukakyuka Museveni agenda kufuga paka waali kooyera kubanga abasinga baamuwagirako beebuusiza wakati mu lugendo ng'alaba basa agivuga agitwala kataka agijje ku luguudo agiyisa mu bisaalu saako ebisaka so tulowooza nti osobola okulwanyisa Lubongoya olwa pastiye mwagezaako okumukuba tumugobe mu Nuupu then era musindika abakuba twabagamba Nuupu kibiina kya Buganda bano yali tageti yaabwe bano yali tageti yaabwe kukyusa lutambi wano bamukuba bagamba akolera Museveni oba be bamu naye nga yemumala okumugoba ng'ekigambo kyabwe hadithi yaabwe ennyikidde bulungi nga mumugoba bwe mumala omugoba then ate basindika abalala
Bano basosoze n'okusinga Museveni. Kino ekibiina kya Buganda. Njagala okubategeeza mmwe temumanyi nalwo olwo Lubongoya eyo gy'azannya. Lubongoya okubanga tetufaananya nnyindo ng'ali mu ffe. Lubongoya okubanga tetugatta lulimi ng'ali mu ffe. Tomanyi olwo gy'atuzannyira mu Western awo Uganda. Era ggirayo ddala ekifaananyi nti Nuupu si ya Buganda na Baganda. Ate era Uganda ne bwekyuka manyi batera obbatiisatiisa Baganda bange abava mu West. Bano bwe babba we balya we bakkuta ate ne babagamba ekintu kyammwe. Kintu kyammwe nga mwambadde ettangira. Ekintu kyammwe nga musula mu busiisira. Ekintu kyammwe nga baffe Abaganda tugula sukaali nammwe mumugula. Ekintu kyammwe nga tubonaabona kyekimu n'okubanga mutusingako kubanga bano bwe babba ate basigako ene waffe mu Buganda ffe ne batuwaako egy'okusiimuula ebizimbe byabwe. Kale ffe tuyinza okuba tufunamu nnyo ne mu gavumenti eno okusinga abeeyimmanga. Naye ne babalimba nti ekintu kyammwe. Kakati kino kijjirayo ddala ekifaananyi nti ffenna tulinga nseenene. Ogikwata eya Kulunkalu, eya Kulumbazi, eya Kisubi n'enseenene zonna. Ozisiikira mu ntamu ezi Museveni ffenna tusiikira mu ntamu emu. Nkidda Museveni ffenna atusiikira mu ntamu emu. Kati bano bagobaganya Lubongoya. Bali bannaffe batukyawe kubanga bano babagamba ekintu kyaffe naye nga balaba be bakiryamu bokka. Bali bubi nabo abaana baabwe bali mu Bwakadaama. Bali bubi nabo abo mu Western Uganda. Ate bubi nnyo n'okusinga ffe abali mu Central kuba bano bye babba babiteeka waffe mu Buganda kuba bye baagala okukola Obwakabaka. Bali bubi nnyo ate. Nnyo. Bazzeemu essuubi bagamba satufunye omununuzi. Ate okumanya bano batwagala nnyo era tuli ku bumu tebaliimu busosozi ng'ono bw'alina. Bali basosolera ne munda mu West. Simanya Abahima bo tetubeesembereza ate tusembeza Abahiru Bamwiru. Abahima tetubeesembereza. Kati ogobe Lubongoya. Wano bo baseseemu twabagamba Nuupu kibiina kya Buganda ow'omu West awuliriza oyo Gasiya. Lubongoya asobola okugobwa nga ddala kituufu mulabi, nga ddala kituufu ayina ensobi yonna gy'akoze. Nga n'eggwanga ligiraba nga nammwe bwe mwagobeddwa tewali Muganda ali ku sayidi yammwe. Kyovola muyina empewo eza Buganda zonna azini amayengo g'empewo radios ne TV. Sigamba mpewo zino. Mutwe gwa Bwanika gutuulibwako empewo akakatoyi akakalinganga olujjo kwe baserera akalo kakato kasobola okutuulako lubaale n'abukalako. Muyina empewo n'Abaganda bonna babaganye okukozesa kaadi Baganda. Kuba bakiraba nti mmwe bakyamu then nammwe muleete obukyamu bwa Lubongoya. Nze nja kutuula ku nneeke nze nkeera okumugoba. Tugenze ku ky'omwana pressure. Nalawulidde Bwanika ng'agamba nti Nuupu ye yatuma pressure avume Kabaka. Nuupu naye mwabadde mu bufunze naye yavuma Kabaka. Naye teweerabira nti pressure mu busiru bwe mu bubuyabuya bwe era natunuuliranga omwana oyo ng'ayina okuvvoola n'ebyomunda by'aleeta nga ndaba amagezi ge matono nnyo okumanya ebyomunda n'Obuganda bwe butono nnyo okwogera ekigambo ng'ekyo ky'aba ayogedde. Omwana aba mu bannaalinnya, omwana aba ku byoto, omwana aba mu biki, ng'olaba ebintu by'Omuganda omutuufu by'alina okuba nga yabimanyi byekka ng'ono omubuyabuya tasobola kuba nabyo. Neŋŋamba mu bigambo byange kino ekintu kankiwe time kuba kiri sensitive naye waliyo emmengo atuma omwana oyo. Sakyogerera ku mpewo nekigamba wano gwe nali ntudde naye neŋŋamba Likaado ne mga Likaado atuma omwana ono ali mmengo.
kakati leero omwana oyo bw'omugjayo nga kaadi eyawukanya Nuupu ku Bwakabaka bwa Buganda, eyawukanya His Excellency Bobi Wine ku kabaka we, muzudde ani abadde atuma puleesha okuvuma Ssaabasajja Kabaka kabinja ako? Omukazi lwakukyaye si lwabakukyaye, lwakugambye nti mwami leero nno basiru abaanobye obubonero oba bulaba dda nti omukazi yanko. Bano obubonero baali babulaba dda nti essaawa yonna bagenda. Era gwe weebuze lwaki in that period pressure waaviiriddeyo okuvuma Ssaabasajja Kabaka? Lwaki? Bano mukumanyako nti bagenda kugobaganyizibwa, baatuma omwana oyo ne bamuwa n'info y'omunda n'atandika okuvuma nga Ssaabasajja Kabaka. Kaakati essaawa eno bagikozesanga kaadi, be baatuma n'oli omwana okuvuma Ssaabasajja Kabaka. What a coincidence! Pressure nga abadde aluddewo. Lwaki kijjidde mu kaseera nga bano bagenda kugobwa? Baamanyako kugobwa kwabwe ne basalawo ga nti kale oba mungobye ku luzzi kanduteekemu feeses n'abalala baleme kujja kusena. Mmwe mwatuma puleesha okuvuma Ssaabasajja Kabaka. Era singa omwana oyo akwatibwa bulungi nnyo asobola okukutuusa ku mutuufu abadde ajolonga Namulondo, ku mutuufu abadde avuma Ssaabasajja Kabaka. Situgenda kukolagana n'abantu bavuma Ssaabasajja Kabaka. Eyamuvumye teyakwatiddwa. Wali olabyeko fayiringa yeekolera yitongwa nti avumye ku Beene. Kabo w'ekitiibwa Katikkiro, olina omusango Katikkiro mw'osobola okunkwatira nti nakuvumako ku fayiringi. Mugifayiringa emisango mba mukakasa nti abannuupu baali babavumyeko. Era omuvumi yakwatibwa. Bano tobayina w'oyinza kubakwatirako kuba okimanyi tebakuvumangako. Kati vidiyo eno nga bwe mugiwulidde, olidde kimugaana batyobola Buganda bavumye ow'ekitiibwa Katikkiro. Because bano batya amazima okusinga ebivumo. Bano batya amazima okusinga ebivumo. Naye ndowooza mutegedde ani yatumanga omwana oyo gwe bayita pressure okutyoboola n'okufutyanga nnyinimu. Naye nga kakabinja k'abaggoloba chief bwe kadda ebyokwogera mbivaako. Naye omusajja yankanze nnyo. Situgenda kukolagana na kibiina kirimu bisiyaga. Mmwe mwazimba Kyabasiyazi kubanga ogambye mmwe mwazimba Nuupu, mwazimba Kyabasiyazi. Oba ne mu DP yonna gye muyise gye mugenze muwunyerera ng'embwa enkombe mu bigere, gye mugenze musaanyawo ebibiina eby'enjawulo. Era ebisiyaga bye byabagobayo. Bwanika agamba nti Lubongoya akolera Museveni mu kulonda kwa 2011 nga Dokita Besigye bamukubye kaamulali mu maaso ali Nairobi bamujjanjaba. Nga bannayuganda balina obulungi obuwanguzi bwabwe bubbiddwa. Akakajegga ke kaali ekkololo mu kulayira kwa Museveni. Era amawulire ne gakwata nti opposition ekkiriza nti tuwanguddwa. Akakajegga ako kannawunu ako kemulaba akakabizika ebitanga mu nsonyi okukozesa olulimi olwo, naye ndukozesezza lwa nsonga nti akakasajja kabaddenga w'ebbanga lyonna mu opposition ya Uganda. Ako kemulaba ako nga ke kakatiriza obuwanguzi bwa Museveni, ako kabizika ebitanga ako mu nsonyi okukyusa ku lulimi, naye akakabizika ebitanga akalaga essaawa eno nti kali ku ludda lw'abanyigirizibwa bwe bubaddenga w'ebbanga lyonna nga bwe bukkaatiriza obuwanguzi bwa Museveni. Era mujjukira ne gye buvuddeko kaali kagamba nti tuteese ne Museveni ko omulimu gwako mu opposition kulaga nti Museveni ali legited nti ye president wa Uganda omutuufu, nti era ne bw'oba olina ky'oyagala olina kugenda wa president wa Uganda omutuufu.
nga ke kaliwo okusaabulula abantu kye bagamba nti twabbidde obulu akakabiziko ebitangaako ke kabadde nga webbanga lyonna kaali ekkololo kakagenda ekkololo emirundi emeka 26 kagenda 2011 kagenda kakasajja akabiziko ebitanga okukkaatiriza nti Museveni yawangudde opposition ekkiriza nga n'abazungu weebali bannamawulire weebali ne bakajjangako interview ne kagamba nti Uganda first ebyomukalulu biwedde kakati kulaakulanya Uganda tugende n'abantu gwe basiimye ye Museveni akakabiziko ebitanga akakayina envi emabega akakabiziko ebitangaako akakabiziko ebitangaako ako kemulaba akakabiziko ebitanga gwate okyakaabya kajanja naye weetaaga okusabika empi ate gwe nkulinako obusungu bungi buviira ddala ku ggumba kabizika bitanga gwe abazadde nga bali mu kukaabira abaana baabwe ababifiiriddemu abazadde nga bali mu kubanja abaana baabwe abasibiddwa abazadde nga bali mu kungubaga akakabizika ebitanga nga tomujjulu nga tumufiiriddwa jajjange nankunda muwanga tumufiiriddwa nga baani balugonvu owa DPUID tumufiiriddwa akakabizika ebitanga ne kagenda Museveni okulayira ekkololo akakabizika ebitanga sikozesangako olulimi luno mwenna mumanyi n'enkwata yange ey'ebintu naye akakabizika ebitanga wallahi kazanyidde Museveni politics from day one era kali kabirese ne munupu haka kabizika ebitanga kali kabirese ne munupu mwe kino kyemuyita politics kuliko entaana z'abantu kuliko abali mu makomera kuliko abalina obulemu kuliko abafuka bannamwandu kuliko abafuka bamulekwa kuliko abafuka basemwandu kuliko abazadde abafuka bakitagenda abazaalira ettaka nga baana bwe babatta wallahi ya Mungu kino kyemuyitanga politics waliwo obulamu bw'abantu ababikoleddwamu saddaaka bwanika kabizika bitanga ebbanga lyonna obadde ng'okolera Museveni nga tusirise ebbanga lyonna bannayuganda bakuwadde chance eziwera ng'oddayo wa Museveni kabizika bitanga nja kukuteera embwa nze yeekolera itongwa